Ugandan lifestyle kwetu agange nze waso Emmanuel nina nasifu sali tuli mu Byansi Reloaded tuba tutemate mamombozi ebintu nga byali olyo tesi bulungi alhamdulillah bulamu gamba mutya bulamu bulungi nyo kozo je tuli mwe bale kwekala kazi story ndawo kwekala kasa kono okuja ko kwemirembe okwemirembe ile kusaba wano kale kakati nate tuba tuzem Byansi okunyumya mukombozi ne tute mbate bibaddeo akusa ku kusongeza zili mudiro wiki no tuna tubaddeo ne nsonga eyo mukazi yangiri damazi awonye bwe musajja wa gapi ndakwebera wati ajja kuwa bulungi ndakweliawo weba gamba ebisebe okutateganya teguza mvuma katonda sasule mirundi ebiri asolo kusasula kunsi wana kusasula mugulu asasulide wato oba nakusasula ku nsine mugulu oyagala ko byenda kusasula ewa nakusasula ekimu ku byo azo kansa sulide wano naye ebisebe singa tuwosa batu gamba nyo 70 akusasule wano newa azo kansa sulide wano gwa mugulu sima bidi njagala wano teliriyo simanyi njagala azo kansa sulide wano kiriza azo kansa sulide wano kiriza anti jali nane guru jeni njagala wano ekyo kikuru kakati anti wo osasula wano eliyo nzo utafu te wali buzibu nditeesa nobody insasula ne njagala bienda baku ni atnaso kandi bila urukajima kati tuine songa za wiliba nanda ula nina kanwaji wilibono mwami yali baba na bachala babili wiliba jibatandikira nena nenda kanwaji bali yana ufumbo watu nga bumanyi na kanwaji agenda kulanga wiliba takula kula na atesa ne family ne wiliba kenyini ndizi kangendewa ewe matamu ni mbukumbe ni mbukumbe janta kubana mbukwala nakalo ajina asibula wili bana asigalao of course kwa agenda omanya ati mkazi wangaliwe ni msiba nga kutenkanya na yeye kwa agenda emyaka bile jasuka taina chi yaweleza ko kuweba era ne plan ze wili batayalimu sende zona zona za agenda ngawani wanyina oloko yauli langa tu bibele ne government yona na after 2 years ngawili batinga wega amulika then the next 2 years is at dako wili bana kufuna seti ngano mkaza zewa yebwe kaza gero kwa wili bana so simba bichi bichi nara niko ganga abereza wili paka senta asatu ade za wili ziba nyingi asatu abili mwe tano wezi atano wabaku wade nyo kati tebalangi de sendu za makuba chontono kili za gana mtu wabafu ni mtoje chinara hakuwe kumeko ero mzubi ya tambu ya mtu kena Sisi toke la mazima, these are realistic. Kitutugenda hii. Kati, wiliba, omkazi ya mwini zaake mituwa na meno. Asatu wa atano wekati. Omkazi agendo kudeno, nga wiliba noku wasaya, wasaya do omkazi wa mlala. Ngazima dene nyumba. Omkazi ya loza ati, na rodanda, na kano waji ya loza ati nyumba, jibazime inakuba iye. Tende za wada wili. Nga mburu feso wazima wakati no mzembeka. Ebidi. Ngomka bamu manyumba munga pira muziko agamu njoka nado na kule bibiye nadda ni mizimbe nyatandikira we soka chabina katandikira yali byava ruwachi nakanwaji ye balamanga igundi wilipa ngate nakanwaji agendo bona ngawe babu chimuchi kirya mulayi abe bibadde bibelawo era nakati bibelawo bingi abantu nga babadde bonna omuna atambula mu bisere bisinga relationship yawe tedda mu kuba nungi era ebisere bisinga zisaana ntono nnyo ezikomyewo ne abanga basa kimu abane bakiriziganya ne batambula mu batono nnyo nnyo actually tuka ku percentage nzo kugamba nti 20% bukala kibali amala ko nacho chikoze atenga nabo bagenze ku level nga ebadde ya waguru bafunye kubana abamu be bakitukiriza naye abasinga kulebo zintu bade boyfriend girlfriend simana nakuzala mu mwana omwembere ganye abo zifa era wesanga oli akomye wano nya musajja songa tia velo nga ino muchi omusajja akomye wano nya mchala songa tia velo nga ino mchala na ye abise singe chilete echo nti ono wagende bwe ono waterwa na konnyo mu bintu bibiri
Mseo singa relationship tujia kuwela huo. Okay. Watele wana kumukunu nyansimbi kugeza hako kumachinga levozi zori agenze. Agenze. Oluwia mikozechi. Biwedi. Kubanga teba sobola kukua atagana nga unaina chama nyinyo onungata ina chakulachi. Atena dala kubakazi. Nga wachala ya kozechi. Ya kazika sasolo waka kuku. Yes. Yacho wala nti mseo singa uja kulaba nti bakadama abali mawanga aga agenja ulo. Mm. Nti wabaku na kusente. Besa anga bano ba boyfriend ba bati bacha soa kumatinga level zaabwe. Njoja besa anga akomao nano nya. Ngakomao nano nyo msaje wachi. Hey. Agenda kulaba oligo yaleka mu myaka ibiri jamaze yo bena. Mm. Echamaze ma Uganda nzibu tutoba. Uganda ya msaje amale myaka 10 neji muzigo nokusoba. Wakati bino tubyo gya mu imanyi wali abantu nga tukulide mizigo abantu okulide mizigo nga bakadide mizigo ntyo solo okubanga akola nga funa kyali yebaka nenga ali muchi muzikati omuchalo ono bo muwalo na agenze na akole Saudi Kuwait obwe mani nako munga zimbye yo nyumba ze za pangisa meka sat obanga zimbye akayumba kaguzoka politike no sente bo butono tono echamazima agenda kula banga tasola kusitula Emma gwaleke Uganda amutwali muchi mukayumba ke ajakula bila dalanga ne Emma hizo butakiza ne wabakiriza ajakula banga tibajakola ki kwatagana tegede no lacho nteka ngamwezi aduliza abatagira kumulala ekale wikiri yawa aha uyu yakisobole kati ekibao sigamati aina gwabagala okuteka muki munyumbe wabula ateye abayagala beko wakola ki walaga mu maka ni gwade sigage na imu maka kugamba afitting levels aina nyumba atarebele muziko ngati kisoboka so ngati tasaba kuwasiza muki munyumba ye okufunira mwami munyumba ye kachovola nti bise bisinga bikakana bakoze eki oluse bise egundi ezikolo wezi sigalanga zikola akola muko ne ogwade na wera percentage ntono nti ngo mwami yakoze eki yagenze awo kisigala akomawo muchale mbele unaji amusanze mu asolo muza kulevu abele yonga kuyamba yes asolo muza kulevu jayagala chovola nti oluse biwa kingala kubanti era tuwe sanze ngabame abagende bwero bebatone nnyo kubachi kubachala chovola nti tuchikubera nnyo oba tuchiza nnyo kusaidia abachala nti relationship so, rate yabami okugende bwero tuli ali high echuse nda kuzino abachala basinga abami okugende bwero biri mu Middle East yes anti na yabami boduga na European countries mu America na yabo London nenda nga abachala basinga okugenda okugenda ku percentage ate abachala bayitiri kusaidia abagende side eno ande abagende no mwemu abano abange population isimwe bunene era ogatuda bana bato ba miaka 20 mu bwala ibakola chi ya kati bambi relationship tezikola lwansongezo walwo nechira nti oja kwesanga nti no mwami agenze kukola aja ko mawala benga muchala wate chifufu nyo oluso kuyamiba de butono oluso embere mukubye kubya maze miaka 2-3 teba abana bana sense de bele likuti Kino kulaba nga tichichaja. Ina wababu mwina mwa habana. Jaku sigala kulaba hila habana. Nenga ye interest ziri walala nyo. Ilo jamula angafunye mkazo mulala. Echilale echibe. Echibe dao. Owe nufuno mkwa kilasi. Asa ya tui gigiza. Natu kwa kukula sene duwe ya gari. Kwenzo kuda mwebio. Walo ne challenge ndala Emma. Hey. Singo kubanga mkulu nyo. Lakuwanti abantu watu usi wajibusa amasu. Na ye. Olunaku welucha Emma. Omuntu ngo limula mburunji. Toina buzibu bonna toina bulwadde bonna okubeera emyaka ebiri kwesa tukwena nga towangala na munno okujjako nga mulina kye mwakkaanya ako ne manya nti bannayo okugenda ngenze weeyiye wenaddira tunakwatagana naye okubeerawo you abstain mu bikolwa ebyo ebyokwegatta okay. Emyaka ebiri ebisesinga kiba kizibu okisobola Ero gendo kwesanga mchenja ukanya nyingi zijide musenge kujako muchala na gama ntize kasta nko mau na kula chi na ndaga ntize muntu we abayi nzo kwangata china ko buzibu ne waliwo ato musaji agama ntize ndeko muchale Uganda myaka 2 we ndeka ngende abana bayi zo kusonsu nkomewo ntiranzire ku muchalo uyo mu ekitufu kiri ntikati netuwa mudini ayi batugambira nti munaye ulaba ngembele nti tojja jisobola mukole chi mutalake mugendo okole bibyo so ngabagitegede bulungi kati after some 2 years omchara abere ebulu ngasenda zwanyira olokubala abo munno bisati bisara tani kufuna omchara tanaga kana ngoku kwa kasenga lwacha bandu bagala yokutuwa senga tuinda omanyi Emma
ekituufu kiri nti embeera yaffe abavubuka naddala nga tutandika ensi kuba omuvubuka tandika ensi katugambe oba osomyeko kasoofuluma essomero bwoti ng'ensi okola ki ogitandika oba tosomye wona otandikira okugamba nti kati kanyingire fieldingolwensi oba okoze eki ogitandise naye obulamu bwe tutandikiramu ensi buzibu nnyo nga bw'okiwulira nti omuntu osobola okumala emyaka 10 ng'okyali mbulamu obwo okubagana nabwo wakowose tolinga 15 kwaga kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti twegenda okwesanga omusajja okusetolinga sotolinga 14 naye ng'akoledde emyaka 2 oba 2 mugiijo naye ng'olwo atandika okukola ki okusetolinga olwo azimbyeyo kayumba oluusi olwo avuzeyo kamotoka kuba buliirake niwe olwo omunga gw'osangira ng'akyatuba emyaka 14 kakati otwesanga life eyo nti etukalubirira nnyo abasajja wano mu Uganda sijja kugamba nsi ndala kuba sizimanyi nnyo naye wano mu Uganda kasobera mu Afrika otumala okutoba ennyo nti nga mutuufu ofuna zaakulya kwebaka na kwebeezaawo muntu obutonotono percentage esinga si fenna oluwa bakikwata nga bakyali naye njogera ku percentage esinga nti kutoba nti omuntu ono omuwala agenza okukola njogera kati kusinali yaliwo nti omuwala agenza okukola agenda okulaba ng'obusente bwagenda okuwa ekyamazima amatuufu ayinza okuba nembo obadde mwesigwa ng'ogenda kusigala okola ki weeyiya kuba naye takuwa bungi ajja kuwa 5,000 kakadde ema nga tuzze mazima wano mu Uganda ng'ogyeko okubanga omuntu wetetenkanyiza oba ng'olina ennyongereza kakadde kayinza kukolera ki bizinesi kyoba ki ekyamaanyi kyoyinza okubeerako kiyinza okuba tewali naye kakati mu mbeera eyo ye wabalamu ng'obusente omutuufu ate oyinza obukozesa obubi nasaba n'agamba kaneesonyiwe ema kanziwe maama ye ayinza kubanga essaawa yonna kino kyogera mazima basiba beefuulira olinamu obusente munabisa nga yabulya tiyalina kyeyakola kakati weyeesiga maama we nze nyinza obutamunenya nnyo ava maki simanya nkola kubanga ebiseera ebisinga olujja mbasanga sibawoowe sibagatte ne waawe tebimanyi oba okitegeera kati omuntu oyo mwesiga kikaluwa muko kati mbuuza ekirala bwe mbanga ze nakanwaki nakona jiagana okuvuka sente at first naamwa ono okuvuka nakyofuna mu kuki kubusente lwaki akomona yagala okulokera ennyumba gy'asanzeewo ani kakati ye teyajjawo kiri nti tuli baagalana ava maki yamukweka ebya sente ye akiyamanya nti wakubadde ebya sente biri awo nayo naakyali ki boyfriend wange newankubadde ate maaso gibyaliraze singa era omulezi teyafunamu era teyali baddewo kati mbuzi yali badde agenda ne byakoyafunyemuko yes ekyo kibaawo abakyala abasinga oba abawala abasinga waleka omulenzi abatayagala mulaba ng'akulaakulana abayagala mulabe ng'agwa oba ayagala mulabe ng'embeera gy'alimu yeyo tekola ki tekyuka n'abasajja bemulinzi tekiri kubonna naye abasinga omanyi oluusi we twogera ekintu kino twogera ku tugeneralizinga naye tugamba nti bonna naye abasinga oluusi bye bakola ki balowooza era bye bakola kakati abakyala bye baba baagala ekyo nga baagala omuntu gw'avuddeko asigale awo bw'atyo atyo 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 bwe naye mbaami ate oluusi babaleka ne batambula nga tamulinaako buze balina ebuzoga nti njafuna abaki naye abakyala ate kubo kyabwe kizibuzibu nti walaba omwami nga mutuufu alina amaka ge alina omukyala we bateredde kimuluma nnyo okusinga omwami yo omwami asoga isajja kyantwalako omukazi nakola ki nakireka awo tasobola kuteekawo mbeera yakulingiriza kuwalana no wabulaga bwe musajja antwalako omukazi abamuzi kiwanyo nkyewanira musimanya nalina akadede ennungi gwenta agenda walungi balina egambu nga bwebogera bwe bityo naye nga tuvudde ku nsonga eyo nti abakyala aba ayagala kuleka mu mbeera mbi so obeera mu mbeera ennungi ate aba ayagala obe ng'okyali wuwe kati nasifu bwe tugenda ennaku zino tudde kwera ku statistics naye nasembo ziraba nga abasajja batono ku baki ku bakazi omulembe guno abantu bakyawozamuze njagala musajja mwagale nzeka abala tuno abala bane bana bakwana anti omanyi si kuwaba naye yensomesa y'eddiini ezimu nti omukyala oba bagatta n'omwami wo ayina kubeera mwami wo si bwe kiri naawe eddiini gy'osoma kimanyi kyegamba naawe eddiini ngisoma naawe tetutuukawo osoma ddiini naawe tetutuukawo ani osoma ddiini ngisoma eddiini ngisoma kale sinze wasu Emmanuel ngisoma engeri gy'otalina ddiini gy'osoma ekuswaza okwogera ndi mukkiriza naye kati kati nze njogera nti ndi musiraamu mpulira
Obusira mbuga mantu wasomo. Obwino busobozi teko okubira obwino busobozi teko okusatu obutegusi. Obwino busobozi teko okuna. Mwochitegeye. Ndiye kuwa gapo eyo. Badaba mbachikola bubi nti ya wasabu wasa na eba gamba kuliko kwa kulizo. Obusobozi okwenkanya kanya nebirala. Obwa kusata beta. Balabirira nobulamu. Ono balabirira. Kakati obulampola. Echongo chijeko obato bilina sigala no. Anya gambi nawo. Kakati si. Echiriwo nti edini ezimu ozisomesa nti omchala ino kuba omumuchi omaka era kasaba gatta mirembe na mirembe amina. Okay. Actually ngolo ne gunde ganti temuina kwawo kana mu mbera yonna. Wano obusira mwe bwa ukanira mukuba bo batu ketse rango lwe bisoro bawula yes. No badede chikubirizibwa no baba wuti eba naye mbera bweti ne bweti ne bweti musajja agenze gwe lumyake natala bikako anti oyo mute obo chitegera nti bibawo ebisoro kubanga bikala chi bibawo kanyane okubadete chagalwa era chitamwa ne kati mu mbere nti edine emwe maloku gamanti teri kwa ukana ono yewuwo yewuwo ateta ina kugatako abale right okukira iminga okay nti oli muki kandi mwami wange uyi but yawasa omwo no mchaka jolaga yani ka tuve so ka tupembe din zinyano nyo bale bitibe fetu ebitu bya kaisari ne watu gabi ya kaisari no kakati kasana mara okumati we waka ne inda ko bale nzunga yani ka jolaga nda bale kasana mara nti waka ro tune bya fe kale ya kaisari byo katso ko tubirye ni yo hala tuna bisara jolaga nda bale kati toina bo nyo lira bane ku nsene je tubira mu edirio uve mu yamwe film ensi ya dela edirio ya film iya mu yogoza ino bera mukazi obali ofuru mewe rwao nga bakazi bali ku mira muka eri aba twala kati kakati okolo otya ku kati eme chiri wo chiri fe ya dela okoleka baka nze che chipu cha chibido kona ba dokufura ku film ize ensi ya dela bya nzibu ensi ya tuse leka de mtukirize twagala abantu ba muzaji omungu kwa dela bakazi omusa ali kati nnai waliwe chiba kugira twali aba kugira kati ndai taba kugira anya tukugira waluo ebyajja kumusebi bakugira ati waluo dinis bakugira tulina kuwasa ati kati tuso zetu cha isedi nikubali kakati no kakati katika ngu ati kati abakaza nake ndo bwa chiwe ema nti nayo kubadde katonda ina byagamba nafi ndo bitugamba waluo na abantu bebakola otyo ashitegeye awu nkwaga kati mu bantu byebakola waluo ebintu ebimunga bilinge bitachasoboka kino cho sichogera nti chemba mukola obasi chikubiza abantu chiko no waluo ebintu ebimu nga tebicha asoboka okay nga omusajja omu nga ino obusobozi mu nsimbi nebirala okuya no mchala atya omu era wesanga nga balwasa Emmanuel akola sente weyagala ajo aina abachala basuwa mwaba obata bonanga bachala bene si muslimu ainga twali dini dali chikola chi echikiriza ate kugamba naye achikola ate si techina akobuchi nabalala banji nyo abawasa basukka mwomu nenge zite balina kuzunga siba ki siba silamu kakati ensi yatuka nti nabo olusa abeko meetinga tingenda kuya ne muchala wango omu omwekanga ayenze oba mfuna kati ebintu ebyo kwewa lobwenzi nawo gayi tuvule ku byedini kwamba ina bila kuganda obusilamu obwachi gonza tinaye kati ebintu ebyo kwewa lobwenzi to musajja wabera nabachala baba sukka mwomu nga bali batongole nga bakyala buli omwasolo muwo obuyambi n'obulabirizi n'obugabirizi gwo mukyala sira balwaki ositukogenda olumbe munno gyali sira balwaki ononoza mu ne kugamba ndi abana basinga abalabe story ba commentize bagamba ndi afuna kazole ko mukwano kale kazole kale afuke kamchankaranya akisobola okubirawo omayirusi omuntu osobola kubanga omwagala okay. Naye mbeera nebawula wembera nebanga igani muganyo kwatagana lengo chakola chi ocha mwagala kati embera atewetelera noko agala kuline kudda okay. Nikola chi nebitabuka kati nasolo kubanga ali amwesaze ko lwachi wambera wambera kati atale embera ekoze chi tetelede na atabuka okwagala nikomawo atenga laba inane byafirwa kati abali bisebe singa ili achovola banti ntenganze sesinga bagamba tubere bagumikiriza ndadala nabantu betutandika nabo bulamu okay walwo abamu abatandika bulamu nga bafu ge mazima matufu oja gendo ve musomero akavuka kulimbye limbye kakufunisizo lutrozenti umugena kutandika bulamu bibifu ne wano wotu sene wetegereza okay. No mind sense tambula bweti banaye nkola nomvubuka nkwana oba gwenjagala akola ne tutetenka ulabanga ategira kubanga sibuli omujja kusanga emanga tategira sange wikirifu nga tategira okay. Kati njagala obanga ofunye mtugula abantu ategira imo kutegira ina future gumikiriza kubanga echa mazima tewali mbera nyangu
tujitambiko osoko le miaka 10 gwe 10 no mukadola nakusumulula aune ebanga lyo malango labo omuntu afayo ebanga lyo labango labo omuntu akufaako banga lyo omuntu okuba nti afayo na henge mbere kyaganya bichakutti ndio muntu akola china atetekanya teka chi ngamutufu weweta gave ya soku wezi simu kunyigi simu mbere ati takwagala obula za sobodde manya ati muntu ina future singa bafunya za soku chabikola kubanga muntu akusaba ngayagala ebi no muntu walo nakumanyira kacho gasina ali kakati checho mbasi kenda kuwazo na gasina abata kutegedde kati nja tuzike ensonge ne dem gara woni ensonga omukazi kyandi kuzeki kwa maliza no fumuta busigaza manozi ya mchawe msaze hivi andika kati elebi sele bisinga kuli yateka operation na lemesa muno mfumo saja na kazi saja na mgoba buliwokiriza obanchi ite buliwokiriza obusungu bukufuge okay bukusula mbizibu buliwoloza anti gwe yegwa semba yo munsi oli wachitalo nyo ukakanira mbuzibu nti tetuganye omuntu so kubako necho claiming ku muntu yaliko omuntu but after all gwe bange eri lyo badde oli perfect mu byokola gwe bulamu obadde obutambuza mutufu olabira dalanga go gwani to kubera ngo omuntu yabera nawe bulamu obusigadde wanga abantu omba tula side yemu atunulide musajja olokuwa afunye mukazi omulala kusoka tumne mutufu nze ndi mukazi agwani to kubera no musajja ngatalaba talaba kana bali byekola bigwana Nego msajja obuteko mukuta matayo agala mukuba msajja kati mutufu afuna ati apeteka nti mutufu no ye michala gwenyi no kubera naye obo ngira mwesa mbisa koloza nti toyina makuru ofuse kitaga sajjali songa taba chala abamu chovola nti abamba bagasaba bakubisa mbisa baba kubisa achi to muchala ni wabanga mutufu emo inacho omukoze okay ne wabanga akunyiziza nakulaga nti mwetu wazo wa mukaka gwenyi ni chikulumiriza nze otani ko kweru nogan mtufu nze musobya neweza zaki mpola mpola uba do yomba no muchalo uba do mkuba nenga mtufu labanga ye agena maso ne byakolanga bya inokola wedda ko weka ngali mtufu ndaika chinokola chichamu na ye ebisebi singa bachala bwalabe embera ngeze bata nikosebo kuvuma basaje no mpaku bakati kazi bakuba basaje yebyatta nenga musaje akogenda kuba Ichamazima. Na naenza wale kama tandanga na jimbili na po. Aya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 y
mbele vila huu. Okay. Nti omwami ono, ni wadudi yu mchala wali, na ya kiliza gambi ntikale, na uli mchala wangi, kwa chi? Nkwagala. Wabula vila wano, watagenda kupangisa, watagenda kwa chi, no na vilewa. Wali. E uwe. Kati umuchale chukuba guloge ndo urumbe muno, ahwe wavu uzibu. Inacho vila nchala wa singa nti, eche gambi waliti, bubuluwa zanti usumbe ugeno kuwe chokola, wofirwa. Kumanga unone yali rozi nanti kari mbutufu, ya demunyivu, na yali makaga atude, asoga matia, ni mchalangi nino mufaka kachi, akenja uru. Mkaka mkwena soka na ye. Na ye atiku uteka embelele ganti, kuto gambo wakoli wachitalo nyo ilaba nai, numusajia yeta mwa. Kumanga ebisingo kubaba sajia waka sivinji. Ebisingo kubaba sajia waka. Kumusajia, ibanga ni amalanga tafuna bide, mikata, ema bino pambi kubuli. Kula ikatu na fumbilo. Okusoka. Ebintu ebisinga okugoba basajje waka. Nafuna omukyalo omulala oba naayende ku sepali. Kasitoba nga tomuwa mirembe. Peace. Ekyo kyokka. Bwakomawo obeera wemulugunya oluddewa. Biki biki. Tewali kino. Tewali kino. Olaba olina okutuuka ku ssa nga waliwo ebintu ebimu nga tekiri waka n'okyerekereza ekiba nga kyesobola okwerekerezebwa. Oba okitegeera. Ntegereka we njogera bwe nti. Kufuna. Nti waliwo embeera nga walaba mutufu munnaakomyewo nga tali bulungi. N'omuwalisiti y'ebintu. Naye nga mulimu n'ebiteetaagisa. Naye n'omulaga nti ate obyagala y'omutaddeko pressure. Atula bwati omutwe ne kukola ki? Ne kuwunga. Kwe gana uya nga talina mirembe ne wakubadde buvunaanyizibwa bwe naye gwe ate olina engeri gy'obuleeseemu. Kugamba emujjako, emwongera stress. Okay. Kati ekyokubimba ddala ekyakuwa. Nkugambye emirembe ekisinga obukulu. Kaboozi. Wachoge. Yao wazibu. Wazibu nyo. By the way katika ukuhuli. Unakua tuludeo. Na ye. Teri. Teri musajja. Asola kubira waka. Nga tayenda. Nga muntu mulamu. Nga kwe waka. Wefula nti olichiti. Toku watibu wako. Toku watibu wako. Mubere bunji mwela.